Minisita omubeezi w'ensonga z'omunda mu ggwanga General David Muhoozi mu kugenda e Masaka awerekeddwa akaduumira ebikwekweto mu ggwanga Edward Ochom akulira enkambi y'amagye e Kasijjagirwa Brigade ya Deus Sande n'abalala. Ono asoose mu kafubo n'abakulira ebyokwerinda mu disitulikiti okuli Bukomansimbi, Rengo ne Masaka nga zino ze zikyasinze okukolebwamu ettemu ng'akafubo kano tekakkiriziddwa mu bannamawulire. Oluvannyuma Muhoozi asisinkanye bannamawulire ku kitebe kya disitulikiti y'e Rengo n'ategeeza ng'akafubo kano bwe kabadde kagendereddwamu okuwa abakulira ebyokwerinda mu disitulikiti zino obukodyo obupya bwe balina okukozesa okusobola okufuggaza abatemu ab'ebijambiya abafuukidde bannamasaka ekyambika. Era tuwuliriza abakulu b'ebyokwerinda aba district says oba tuwadde updates then naffe tuwadde ebirowoozo byaffe nga bwe tulowooza nti biyinza okwongeramu ekirungo mu ngeri gye bakola emirimu okulaba nti ekitta bantu tukimalawo. Ono era ategeeza ng'ekigendererwa ekyabatemu bano bwe kitannamanyika wabula n'agamba nti naye obudde bonna bakukwatibwa bavunaanibwe. Kiki eki kye bagoberera Baagala ki motivation deno okumanya lwaki Masaka kubanga kino kiri muwevu nga ya kusatu. So tuina esuubi nti mu byetukola byonna tujja kufuna answers. Agaseko nga bwe bakizudde nti poliisi teyina bikozesebwa bimala omuli amafuta n'abasirikale n'ategeeza ng'ensonga eno bw'egenda okukolebwako mu bunnambiro. Kyetuva tugamba nti tetujja kufuna musirikale wakuteeka ku buli nyumba ku buli mulyango. Kyetuva tugamba nti emitendera gya response tugitandikire ku bulungi bwansi wansi wano then tugende ku level y'okubiri then ey'okusatu ey'okuna bwe tutyo. Mu ngeri ye Muhoozi asabye abatuuze okussaawo enkola ez'okwekuuma omuli ggwanga mujje okutambulira mu kibinja n'ebirala n'okutegeeza ku bekikwatako wabanga waliwo obulumbaganyi bwonna obutuuseewo mu bitundu byabwe. Kyenda ba ngezo police stations ezaggibwawo ebyo biri organization era abakulu ba police kyenva nayise nabo babiwulidde. Muhoozi era ategeezezza nga bwe bakakwata abantu 69 babayambeko mu kunoonyereza ku ttemu lino nga bano bakuumibwa mu bifo ebyo by'okwerinda eby'enjawulo. Suspects 69 abakakwatibwa 11 bakutwalibwa mu kkooti kubanga case files zaabwe zibadde zikoleddwako. Baabesemba bule beegattiddwako omukwanaganya w'ensonga z'ebyobufuzi mu poliisi ya Uganda Asan Kasingye okutema empenda okwongeramu amaanyi okola ebikwekweto. Kasingye n'ab'ebyokwerinda mu disitulikiti y'Essemba bule beevumbye akafubo akatakkiriziddwa mu bannamawulire ku Rainbow Motel wabula oluvannyuma yogeddeko naffe era nayanja ebisaliddwawo. Omulimu omunene gw'okulaba tukunga abapoliisi baffe ekisooka tulina okwetegereza operation order gye tulina obuzibu bwe tulina n'engeri gye tugenda bumalawo. Ategeeza nga bwe bagenda okutalaga disitulikiti zonna era nga basala entoto okumalawo ekizibu kino. Okulaba nti tutalaga ebitundu bino tukola patrols ekirala okulaba nti abantu tubafunire enamba ze balina okukozesa singa babaawo n'obuzibu mu byalo gye bali. Ayongeddeko nti bano bamenyi b'amateeka so si ba byabufuzi ng'abasinga bwe boogera. Bano abamenyi b'amateeka these are robbers abaagala kutulugunya abantu abaagala kubabbako ebintu byabwe. Adumira poliisi y'Essembabule akanyizuka Andrew ategeezezza nga Asan Kasingye bwazze okubategeeza okubeera obulindaala kusa n'okubawa ebikola ng'emmotoka pikipiki ebinaalawuna n'okubongera abasirikale. Kikoka erosiba ogere nabo babasomese kukwata ku security babuulire n'abantu bwe baraba omuntu ekirugo atari wa kitundu ekyo bakubere poliisi mu bawe. Fiona Nanyomo ne Maria Nacheyo ne bakusakidde gulire lino ku lwa Bukedde TV.